kujakwatena abavubuka balaajana de jeno kale Kayihura kubataza kubanja de dwalizo biba maka mujabi ne Ramadan weriki bantu basanze mudwalire kule mulago je bagenda maso no kujanja biba kyokanga baba sabye obukadde munana fande Kayihura na fande kawesa batu yambe bayingire musonga za fuku ababiri bano kugenda ku kitanda kigambibwa nti bakubiwe sasi mbutanwa eliyava mmundu yekika kya bastole yali ekwatiddwa kuliro kubuliza kubuziba emisango ku polisi ekirinya boyogere pomuhebwa enaku za mwezi mukaga mwezi ogwokuna omwaka guno bwe yali akwata babi ba computer yekika kya laptop akanyolagano kano kali mu kitozone boyogerere tuva ku pulu tugenda waliruddo ngatukulosinge kubo tutuke wali tugenda kuwesa siribuga kati sasi jigeno tugeno oyo nangama bwo sasi limulikuli nkubi nena sasi bwanti tunkubi nenge nokuira ngulugusa nyaado nanga sasi lingenge nokuwa tunakuwa na bleeding ya mani banyo nyo debila lebya lokulu nakolo omwali necho omusirikale ono mukoti okunjo okulekanga atadde empingu kuyali atebelezebwa okuba omubbi nadduka naddeyo ku polisi yekirinya bagamba nti afande muhebwa yabasaba ensonga baleme kuzongerayo kubanga yali wakubajjanjaba kyokanga yakoma kusasula mu kakilinika we basookera okufuna obujjanjabi mpozi n'okuleeta ambulensi ya polisi yabatwala mu ddwaliro mulago natudusa mu kiliniki awo yatuyokumpi ensawo ngagisumulula laga abantu laptop kati mu process yokusumulula ensawo laptop yali egwa kati bwe yali egwa najibaka kati mu kujibaka awo esasi byakola ki bwe yafulumiramu nijali tukwata bamulumiriza okubasaba obutaddamu kwogera n'abanna mawulire era nga ku biragiro bye bakyusiddwa ne batekebwa mu wodi ya 6C mu kasenge namba 2 bagamba nti ekisinga okubaluma ky'ekyokuba nti kati abakulira eddwaliro babanja ensimbi zino zonna akati bakwatidde mu ddwaliro okutuusa nga bamaze okuzisasula ensimbi ze batubanja tuzuulya buwulizi muwendo kasi sizikwatangana okukwampulya buwulizi muwendo sizirabangana okukwampulya buwulizi muwendo tubabanja kondoza atetuna busobozi omujanjabi Joseph Kalibala ategezeza nti bwe yatuukirira omukwanaganya wa polisi n'omuntu wa bulijjo Anatoli Muleterwa ku polisi ya CPS mu Kampala yabasindika wa DPC we kyali wajjala nga naye yabategeeza nti ensonga zino si za polisi wabula bateekeddwa kuzitwala mu kkooti gavumenti ebaliyirire fanumetwa mulaye emirundi egisukka mu ebiri ne DPC ne twogeraganya ne bangamba nti fayiro yagenze wa state Anthony senatoni nawandika statement yenga gamanti okusinzira ku fayiro nga bwenjiraba abantu bano bali baziza balinga baziza omusirikale okukwata omubbi John Mutiaba yakusakidde gulira ino kulwabukedde TV.